Okay, finally. Ani ya ise Mandela. William atuse na yoza timing ya William tegenda moku ya migo. William atuse na yeku entuka ya William mumakagano elimu akabuza katia. Ani ya muyise. Mandela ye ya ise William Obadagaras ye ya ise Mandela. Wabula utawo lubadde lwa manyi luliko kuyana okukomba suwa nilutia. Mandela agamba William kwate kubo ve wano. William amugamba mpaka de. Jukira Mandela amanyiria William. Ate mu makagano bamanyiria amusoke. Jebuvuddeko omuntu yomu batugamba ye musoke. William na ubayo gera kulinyada William daga na agezaako okwagala okwebuusa. Ngawe tumumanyi daga nubwa daga dasibwe. Mukwe pike nyo ukwebusa. Evi avamunga umuchala atibude. Ero kukakana nga sonyi idua. Katibwa avanga ya sonyi ibua. Ani ayo geru wako mu situation yenu. Gwe tulinda nze nawe tulabe. Kubanga evi okumanya tulina binji. Chitufu wili ya muagende obatagenda. Ani ani tugenda kumanya lero. Mandela anayogera amazima obatagenda kuogera mazima olw'ensonga amuwedde ensalisa ina amugamba kwate kubo ve wano bobo njagaza emirembe wabula mu nkomekkerezo omwami Dagalasa abaddajja abasanze bayomba naye mu kuyomba nga Mandela ayogera erinnya lya William. Simanyo obo mfunye bulungi nga Mandela a mentioning erinnya William kazala bulwa atandikira wa ani agenda okuvaayo nga gusinze bigenda kuba bigwera wakankosa wa subscribe ngo like ngo commenting wano Mandela akute wansine waguru kaweddemo eya William basime obe ya musoke.